Ndi bulungi Uncle Eddie. Yoze ne mukyala wange. Wampa omukazi ngaato omwaga kasajja goli kankwe. Oli muganda omutuufu. Buuza ku balabi baffe. Abalabi ba Uncle Eddie. Edios media ninangabo. Ninangabo. Boss waffe akyali mu America wenangabo. Munyegenyege tiyaze. Tiyaze munyegenyege. Mubinyo alimba nangabo. Nangabo kitegeeza ki Uncle? Omukazi wuno. Nyangabo kitegeeza. Kiri mu Lusoga. Linnya. Musoga. Okay. Mbala musiza kwa wala iba nangabo. Nyangabo. Nangabo. Mbala musiza. Why? Kuluari wa muka gango, mkulu kubayo tumulaba kumikolo nga. Awayo mwalawe. Omukulu antata wange. Mkulu jenu sari msari. Iwa bade wa mugana. Ati yubade vita ambula kumitimba gano ngo mkulu. Weyafa abamu nebamuzika na dala omukulu teacher Lumbuye. Teacher wachi gamba fake Lumbuye. Baba singabwe Lumbuye. Inzi. Nganange kwendi. Uli Lumbuye mulalu nawe. Lumbuye mulalu awedde emirimu. Era nze ne kunyana bamuwuliriza nawe muwuliriza. Anko bulijjo nkubalamu amagezi ne nkakasa ntotegeera. N'okwala data wo ng'owuliza Lumbuye. Owulya Lumbuye. Lumbuye bwe kitegeeza. Anti amanya ge tuma abaana ne bisebisa gabagobe ya Lumbuye kajubi. Tayina mulamwa. Era mwaba muwuliza mu mwadde n'obudde tayina mulamwa. Nze nakoma okuwuliriza nawuliriza Lumbuye oyo. Ndozanga yakanika namuuliza emirundi yeji. Nentuleka nga mazo kunaba nengatta galerima anti byayogera tategeera. Obaza okubanga sibitegeera. Ninga asida mukuuliza mulalu bwati. Anti buyo yavayo kuna abisa abantu bangi. Yayogera no kubyakabaka kati na yamba tempula mu ngambo simanya yabika jeno sale. Ya mauli yabaga jjawo. Oli Lumbuye mulalu. Era mu abamuwuliriza mu kyaleti de Uganda bayiza baba amawulire mu kyasinze okuleeta obuzibu kuba Lumbuye yava wakati ni mutuletera ebintu teka Lumbuye buli kimu aba akimanyiiko naye nga mwamuwaana wano nze simuwaana gayi namuwulize nawulire essanyu nawulire essanyu batuwonyeza ekizibu nali nja abatwalire eddala nasanyuka anti amasanyu nakafuna ebi abiri kati sigazzaayo eri Timuli oka Museveni nga avudde ku bukulembeze ngenda kunywa omwenge nyana kweyala mu kkubo kane ne kula Lumbuye nafunayo ko kusanya Lumbuye mulalu era naye ate yagamba nti ebimfaanani byadda mbwe ebimfaanani byadda kati nawe oli muntu mukulu gw'olaba otya nyagala saizi ngamba gwe kuntegeera y'olaba otya byaleero oba yadde gino munyini nga yayo mbutategeerabwe tyakibuje kimutwala Umanyi katifu ngeje na kuliye Masaka mbalimi. Twali manga lumonde nenga mbamu ebiwutta. Kalumbuye chiwutta. Lumbuye chiwutta. Abagobereza abasinga abagobereza Lumbuye oba muyite teacher. Bakibina kyannu. Atenze ndu akibina kyannu. Zindu akibina akyange. Opposition. Eh abopposition ni ndi opposition nange. Che bani. Sibuli wa nupu nti agoberera Lumbuye. Mulimu abategera batamugoberera. Abatalina byakole bamugoberera. Sibuli mtu nti awagira Lumbuye. Kitegedde. Era nga olaba nti Museveni alina byakoze alina n'ebyatakoze. Kati ye Lumbuye. Museveni kituufu afuze ni alina ebimulemye. Toyinza gabo kimutakikoze alina byakozeeko. Niye kati ye Lumbuye yagwa dda ayizala okubanga ate ye yafa. Nga ye mwenyini ate ali mu kuwebika. Okitegeera. Aingano omanyi wabayita abafumba agenda okuwasa enkya tajja kati Lumbuye mwennyini nnyini ayinza okuba ate nga ali mu kwebika baye twabeeranga mu kyono nolaba ekigundi babiyita batya bagambanga nti kibize kubika kinnamunye ngaekiyita onagamba ha mba Uncle Eddie waliyo afa essaawa yonna kati Lumbuye ayinza okuba nga ye mwennyini ali mu kalanga agenda ye nga ye yafa dda nga mutemumanyi Obenge njoli promoter atenga agenda ke guru guno oli kumugati ogwaji ngalumbuye yampadde atenga ye mwenyini yetaga buyambi ye mwenyini wali ali mumbera ambi ali kumkatu ngo mumanyi nyo ata akola ddi 24/7 ze pula mugamba bera ku kitimba akola ddi oko kwalia kubanda musajja mukuru Lumbuye wali mulenga akomyo wano
tebakulima nti Lumbuye obanga ali mu mbeera nnungi tayagala kudda wano kulaba ku bazadde be neeneeza tikiti tazirina embeera gyalimu era ojja kulaba bbanga enetoolanga bamusondera ssente zimuzza ku waboobwe tulaba tayagala waabwe ekyo ngamba wano yabbawo eri ali mu kutya mu bigambo bisatu menyaamenya Lumbuye oba munnyonnyolero omuntu atamuwulirangako nga bonna njagala kusiigira omuntu ekifaananyi ekirungi omusajja gwayita Lumbuye Kajubi awanga alya mitala bw'amawanga musajja alabika musiraamu kuba alina swigida fuledi nze ndaba alina swigida ano ndayeka ndoyatuuka eri yakyuka naye ndaba alina swigida namulabako emirundi esatu nga yakatandika okwogera infact masembe yalinga amunda gono masembe yadduse kuba ekyaliwo amasembe kyono kaasala gwe baalonda wano era nga wali omubida yalaze obubi bwe abantu nadduka abantu be yakiikirira oba yagenze kusoma anti ekizibu kye muyina bannayuganda temwagala muntu ayogera mazima ngambye nga wali nti yalinyayo eyo omubi masembe era yalaze abatuuzeewo obubi yagenze kubasakira mu America ndowooza naye kansa eyinza okuba nga yamututte agenda asome asakire abatuuze be ne MP tewali eno makindi kati twefuga tetulina kansala LC5 tetulina MP ate naye MP yali taliiwo yadde baali baamulonda teyaliiwo kati okumukwata kwatuyamba buyambi ate ye teyaliiwo olwedde kuba era teyali atuyamba Lumbuye omusajja alina swigido aba ayogera yeekombakomba amaaso gagira gatyo kiringa kibibbi wokituula kyo kiti tekitegereka bulungi eno wekinywa amazzi kisinzire omanye babadde taata wa bwereere ekitaliko okumala obudde bw'abantu nga kibalimbalimba kale kiyinza okuba nga mutaka kyalinga kyogera ebintu ebituufu kakale tikyabyonoona bwonoonyi nze sikyakiwuliriza Lumbuye namugoba simuwuliriza nammwe bamubuuza abamuwuliriza mufune ebyokukola obudde bw'okuwulira nga Lumbuye kwate bayibuli ojo oba osaba obeeko byoyiga oba kulwani naye Lumbuye talina mulamwa wayokiririzaako ku bimu byazayogera wabaawo ebimu byasobola okugamba ate nekituukirira ate nabbi si nabbi kati era nga owuliriza oyo bannabbi obamanyi bannabbi bali mu bitabo baavaawo dda kati yeeyita nabbi kisigaza agenda kujja ne wana akole ekyaki kamako balina abagoberezi muna atalina byakkola omanye munnanga abantu abali mu mbeera embi bangi kugamba abeetaaga okuwulira ebigambo bagume manyi buli oyoga nti gino sala afudde omuntu atamwagala awulira bulungi abanga atowolokose omutima kakyovula bami batwala obudde bamuwulirizi bamanyi nti alina byagenda okuleeta ebyamukulu naye nga talina talina mulamwa naye musajja atwayiya bulamu kulaba ng'abaawo nga gwogera ku makya n'ogera onoonya amawulire naye ayiya bulamu kulaba ng'abaawo alowooza gavumenti eno erimuyite mwoyo ku ttooke naye wa gavumenti nayo ngumu ssente ezaagala tekyagaba yakuma mu kampeyini okugaba kati aleetegeda kulenda 226 alyoka afunayo omugaati kati guno gavumenti nayo mbi teyina ade 10 kyegaba so Lumbuye temumwanyo budde natumba kooti etuddereere make ensonga z'omukulu supapa bamusingise ku alimanda paka nenaku gy'omwezi 10 ne mukyala we munda n'omwana amuyonseze kooti naye kooti bwekana kuzituula era bonna kubatwala abasibe ebuzira lwakuba nono gumayagadde okugoberera ennyo engeri gyali kyaliwo mwabawaayuko ku mugaati naye kooti bonna kuzituula ii lwaki bujja abalala tobagoberera okimanyi ti bonna kubabeerayo abasibe awo ogenda ojja kubamanya naye omutandika okubagoberera muleke kugoberera muntu omu yekka kyenyigidde mu kooti kiri kimu kyokka omwana ono omuto okumutandisa mu kkomera mpozi nga omukazi agendagenda ayosize ng'ebweru addeyo munda omwana bamukomyewo naye omanyi omwana omuto ekisaanyi kyebamukubye okubanga agenda kubanga ayosiza omwana mu kkomera sipapa yakomawo ye nga 10 omwezi ogujja baki amumiima nno gigebagaa nti amawuggwe gamumiima mawuggwe geego bakyamumiima omukulu musajja abadde akyakalira nnyo mu makindemu naate naawe oliwa mu makinde soka otunyonyole mubadde mubeerawo mukya naye ninze gwe makindi obadde ojja mutubeera ffenna nali ntambuddeko naawe ate nga gweoli bboyi wange okusinga oli aye nange nno sikyakaliramu era kati nga wonsanze wano kati ngenda mulungo ku kyennyanja nze gyembera sobatasobola kubeerayo
obusobozi abuyira niye bifuye mataringa ebusoro kubera ngo inasira zo kwiza kwingira mu kifo iyo nayo bimataringa iyi kadinze gembera tatabera yo abera bifu byabagagaza atembera eri murungu mbera mbaboyi bange bamufuna mpola kivola era simugoberera uruza tomuwaliza mutukinga umuntu womuntu wa wansi muntu wabantu wa wansi kuba ine ebintu byabadde akola akola sopa zengazo mtu si mkwano gwange era simwagala era siri yagala abiri asegomba abere mkwano gwange nero akuba nti wabere ekibi wabere one ekirungi aina ebintu yadde akola byenzikanya nabyo ngo kuba nti abadde jena akwata abana abayimbi nabateeka mu sente icyo mbadde mu respect kwecho era ba musibira lumidwa mukoro echo ninge bisigadde sikanya naye ne ekyo kyokka kye kyannumye mu kubaga tesaaya leero abaddayi n'omwana ogubayita jimeke gwadayine ennaku zino kati bambi yatudde so kyovula nti okwata omuntu ng'oyo wabawo abantu abalala abatudde abagenda okufiibwa naye nandirowooza nti gavumenti sipapo ono bo bennyininyini abaamukutte bakimanyi nti teyabba bo bennyininyini abaamukutte abamuvunaana bakimanyi nti teyabba weewaawo nga mubbi ng'ebadde boogere emabega amvunaana ye tetumulabangako mu kkooti wadde ku poliisi anti gavumenti anti kyovula omukulu enanga nze simanyi awandiikira mukulu enanga byakuwogera naye omukulu yaswaza ekifaananyi kya poliisi anti mukulu enanga yakola statement n'agamba mbu sipapa baamukutte ennaku zekumi n'agamba aleese fingerprint ne bagamba enajeera simanyiwa bagenza okukebera ebinkumu nga yimwadde babba bagenza okukebera ewuwe ne basangayo tv ne iphone sipapa tali mulevu ate ba iphone kuba asobola okugyegulira wabula ebintu byenanga byayogedera bibaswaza buswaza kino kibalaga nti ono alina gye yajja akasente n'atabawa olubakayanya byanfuna kali bye bibatta wano ekibatta byanfuna